Life can humble you. Nay, life humbled me. Banang, obulamu buno buku humbling. Kati buzanze zimne nali sibimanyi ngo omuntu wangamba mbo omuntu ba jamulaba I always come out ne mbagamba mbayo ne mbagamba nti be humble. Okay, toyina kyofiirwa bw'obeera mukakamu. Kituufu oli wakabi, oli superstar, oli muyimbi, oli komediani, oli byonna nga bw'obimanyi, oli mulungi nnyo, olina akabina kanene nnyo, olina amagulu amalungi, olina kafeesi ke bayiwako amazzi abantu ne baganywa. But just be humble. Bw'obeera omukakamu toyina kyofiirwa. Eno ensi bw'ogaana okubeera humble, eno ensi esobola okuhambulinga. Kati ono yakakitegeera nti n'ensi esobola okuhambulinga, nze nkimanyi. Era nga example ennungi gye nkuwa yeeyaana omusajja wa mone omuli w'amayirungi. Nabagambanga wano nti let the guy be humble. Kituufu alimu akasente k'abasajja, kituufu alina pulojekiti gye baamukwasa okuggusa, byonna tubikkiriza. Oyina abakukuuma ab'emmundu, emmundu zikusula mitwetwe, bakuwaddemu ne kasente akavimba. But don't just go beating people around. Tokuba bantu obasambesambe mbulakuba okimanyi tebagenda kusiba. Don't do that. Togenda ku kivvulu nga bakusasudde n'oggyako baana z'abantu, logo z'abantu mbu eyo Sanyuka TV bw'ebeerako sigenda kuyimba. Don't do that. Tebakutegeka n'omuyimbi omulala n'ogamba nti Palaso w'abeera ku nnyonyi eyo nange sigenda girinnya. I'm not going to perform simply because okimanyi gw'alina amasannyalaze. Ompulira bulungi? Kati kiringa liri pazo bw'alina enkudi ne bateekako ani gw'atayagala, yenna yenna gw'atayagala ne bamugamba nti ogenda yimba naye. N'ovayo n'ogamba lwakuba nnyina enkudi sigenda kukola na ABCD. Don't do that because leero kw'oli enkya ogenda kuvaako. Tosobola kubeerako mpaka. Kyovula basabbuuni twalina simanya zikyapa nnyonta, simanya kyapa mukwano, simanya ddimi lyambwa, kati ziwaiti sita, simanya zaani, bigenda bikyuka. Ebintu bikyuka. Ompulira bulungi? Gwe bw'otakkirize kubeera hambu, ensi ejja kuhambulinga. Ani yali amanyi nti Kati, MC Kati asobola okubeera mu kifo ky'ekimu ne Alien Skin? Ani yali akimanyi? Gwe wali okisuubira ku maanyi Alien Skin ge yalina nga bw'agamba oyo simwagala, sibo baggoba mu kifo. Nga bw'obeera stage manager n'ajja ku stage n'agamba nti oyo simwagala ku stage yange baggobako. Kuba yalina amaanyi nga yalina amasannyalaze, yalina heat ensinge mu favorites. Not because Alien Skin wali oyimba nnyo, nedda sigwasinga eddoboozi, sigwasinga olabika obulungi, sigwasinga akasusu kaliiri, sigwasinga okuwunya obulungi, sigwasinga okwambala obulungi, byonna zero. Naye abantu just Katonda akuwa favor, abantu ne bakwagala, abantu Katonda wakusaako favor, abantu ne bakwagala. Be humble. Kimanye nti waliyo omunaku, waliyo omugagga. Bw'oba osuze olidde, kimanye nti waliyo atalidde. Atalidde bw'ofuna chance emusanga, muweeyo kw'omuwa yaahe. Agende naye yeetereeze. Bw'osanga omwetaavu ng'olina obusobozi, please give. Because ffenna twali tubaddeko mu mbeera nga tolinaawo yadde, kati at least you're somewhere. Ate bw'obeera somewhere n'oyamba, don't overshout, toleekaana nnyo. Ontegedde? Nempagundi, nempagundi, negundi, nedda. Gweleke ebintu byekole byokka. Kati yabye bifaananyi biibyo. Uno Alien Skin wali ndabawo MC Kati. Naye ng'ekiseera kyaliko omusajja yayimirira ku show n'agamba saagalako logo ya NBS Sanyuka TV bw'ebeerako sigenda kuyimba ne babiggyako. N'asanga ka MC Kati bambi nga kali ku stage n'akakuba kasajja kattu kaluyongo. Nenga MC Kati yeetaaga ebikonde, yeetaaga okwatagirirwa ku ATA n'ebizibu bye byalina. Amalala n'amampanti n'okwemanya bintu bibi nnyo. Amalala amampanti n'okwemanya amaanyi kya bulabe. Just be humble. Kyo kimu n'ono mutabani wa Mirundi yakolanga effujjo ku luguudo, abatrafiki ayagala kubakuba bikonde.
adakuno navuma avuma abantu nga tetuna manya nti musajja muki mukusere. But he's a poor guy. He's no more like me, he's no more like you, like the other one. Ngabuori, naina ibuari. Taina chaman, echenja uru China, ntichitawe, ya savinga kumu governmenti, emiake yukumi bidi, na atasimi buwa. Chechenja uru China. But, ungoje kecho, tewali chanja uru, ilaze junior abudula banga video zange. Statementi zange, zikuwate nga bulunji, ozisemu mutwe. Ate munazi kwa ato bulunji, ogenda kulivingo bulamu bulunji. Because katono mwana tacha asobola kola, milimu jareja. Why? Yarega doru kubantu wakabi. But in actual sense, we ise bulunji, nense ku ise bulunji. Mukama wakuwa ilinya, tola mpakulinya lio kulinya kubalala. Bobanga mukama akugulidewe nziji, tolowoza anti kwa sose, era tolowoza anti kwa sembie. Banji bako zisa advantage yeyo nga wabagulidewo, ne balowoza anti webali kuntiko, bagenda kubeerayo lubeerera. Ne bakubamu akafaananyi nti kendi ku topu, ndabika nza sose eyo. Oba nyinza okubanga nze nkomekkereza, naye nse kukyukira, gwabadde alinnya abantu ku mitwe, buyinza okukyenkyanga obanoonya obeetaaga, naye ate nga tebakyakulabawo kubanga, Mukama yakuwa chance, n'ogizannyiramu. Chance Mukama gye yakuwa, wagikozesa bulala nnyo. Tewali asobola kubeera mugagga wa lubeerera, olaba n'abagagga, basigala beetaaga abantu ba wansi. Kubanga akimanya bwe nabeera omugagga ne nkolagana ne bagagga bannange bokka, emirimu gyange bwe ŋŋendo gyuwa bagikole. Nti nedda, nze omugagga, neetaagayo atalina. Yagenda okubeera mu bizinensi zange asobole okukola. Mugagga munnange, naye alina bizinensi ze. Kitegeeza nina okukolagana n'ono omwavu. Lwaki gwe ofuna obufunyi erinnya ne likulimbalimba? Ne likulowoozesa nti lisobola okukulinnyisa ku mitwe gya banno? Twetereeze. Gensi tenaba tutereza. Na iye tereze. Busangu omweta avungo ino busobozi. Please give. Because fena tuwa itubadeko mumbira anga. Tolina uya de. Kata at least you're somewhere. Atebo uvera somewhere no yamba. Don't overshout. Toleka na nyo. Ontegede. Nepagundi. Negundi. Nedda. Gwede kebi intubie korebi yoka. Katia baby. Fana nyibibyo. Uno alien skinny. Walinda bao MC Cuts. Nenge chisela chaliko, omusajja ya emiri la kushona agamba, saga lako logo ya NBS, Sanyuka TV, bwebe lako sigenda kuyimba, nebabi jako. Na sanga ka MC Cuts vami nga kari kustage, na kakuba, kasajia katukaru yongo. Nenga MC Cuts yeta agebi konde, yeta goku watajiribua, kuweitie, nebizibu bebyalina, amalala, na mampanti, no kwemanya, bintu bibinyo. Amalala, amampanti, n'okwemanya amaanyi, kyabulabe. Just be humble. Kyekimu n'ono mutabani wa Mirundi. Yakulanga efujjo, ku luguudo, abatrafiki ayagala kubakuba bikonde, adda kuno n'avumaavuma abantu, nga tetunnamanya nti omusajja muki, mukusere. But he's a poor guy. He's no more like me, he's no more like you, like the other one. Ngabuori, naina ibuari. Taina chaman, echenja uru China, ntichitawe, ya savinga kumu governmenti, emiake yukumi bidi, na atasimi buwa. Chechenja uru China. But, ungoje kecho, tewali chanja uru, ilaze junior abudula banga video zange. Statementi zange, zikuwate nga bulunji, ozisemu mutwe. Ate munazi kwa ato bulunji, ogenda kulivingo bulamu bulunji. Because katono mwana tacha asobola kola, milimu jareja. Why? Yarega doru kubantu wakabi. But in actual sense, the guy has no job. Muntu wabagwe gwolaba nga ino omulimu nenga abera ku live ku saawa 12 ez'okumakya ku musanvu oregulo ku saawa 3 ez'ekiro mwenda mpaka kicho vola banze live nazivaako. I'm sorry kino ngenda kibagamba eki ebimu ku byanzija ku live nti obwakirere sibusuka n'omuntu gw'otasuubira kubeera nga tunywa saawa 9 saawa 10 saawa 8 ez'ekiro n'abakazi abakulu n'olaba omukazi omukulu ng'ali kuno era bannange jasi mbadde njagala muddemu omubeere ne gundi mube ba mikwano obeere ne gundi n'omugamba naye ku gina emyaka 60 plus years maama okola kooki temuina basajja be mubika saawa 9 nze bannaye mujja kunsonyiwa live sikyabisobola ebyo byakaleekereeke.
Once in a while, atenga nabiyo vinkaru, vili zakati. Ovuna nzibabu babu unji.